Alero tugenda kulaba ebintu bingi. Waliwo abeesomye okutwala Uganda, era olwaliro benzize okugamba nti Uganda tebajja gitwala. Ebintu bya Uganda tebajja bitwala, kubanga kyali kibaddewo mu Bible, ne batwala ebintu by'Obwakabaka ne babitwala. Ne babitwala mu Bwakabaka obulala, oba ne babutwala ne babitwala mu nsi endala. Neje buli yena abeesomye okutwala eggwanga Uganda bakyewera nkolokooto. Bagamba nti Uganda erina okubeera nga yaabwe. Bagamba lwaki baboolebwa mu Uganda weewaawo Banyarwanda naye temulina kubaboola, kubanga bo menshoni yaabwe. Wagala kusooka kubukala mu ggwanga n'oluvannyuma babakaabye akayirigombe balabe nga mwe bali beetamya mwe bannannyini lyo. Bannayuganda, ekirina okukolebwa mukimanyi. Mukimanyi bulungi teri muntu asobola kujja kutuulako kikyo n'otunula butunuzi. Okusobola okununula ekikyo oba olina okulwana ennyo n'olaba ng'okisuuza oyo ayagala okukitwala, kubanga bba abagala odditwala bakyafunvubidde era nga bakakasa nti budde bwonna balina okulaba ng'eggwanga balifuula eryabwe nga balyekomya. Haji Setuba omusomi w'edduwa yakutuusako pulogulaamu zino. Haji Setuba ayitira mu kusoma dduwa naye ate basomedde ku dduwa ze bakkiriza nti wamma zikola. Atannaba kusikubirwa ku Haji Setuba, mukubire ku ssimu eri 073 31 395. Mukubireko nawe akusomere ku dduwa ze by'ogoba biyitemu. Nsaba mutambulizeko message okutegeeza abantu bannaba kumanya nti page baagitwala. Abamu babagamba mbuku Facebook navaako bwe batyo bwe batambuze ngombo gundi ngambo ezo bulimba. Abalala bagamba mbu ndi mulwadde nnyo sikyajja naye nga gyendi peji baagitwalako naye ffe tetuzikizangako era tetugenda kuzikiza paka nga Yerusalemu la Sayuni efuuse etendo. Nga tetunagenda mukuwumbawumba wiiki, waliwo ebintu bingi nnyo ebiriwo bitwagala tusooke okujjawo wano. Ate andubulanya yabadde waggula akomawo wano essaawa zino twalinawe naw nyongera obaaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu n'okubategeeza nti tutandise okweteekerateekera okukunga eggwanga lyonna okunona omulwanirizi waffe ow'eddembe His Excellency Kyagulanyi okumunona ku kisaawe. Olunaku lwonna lw'anaabajja tusaba busabi Katonda tulumanye. Kati mmwe bannayuganda kye muba mukola, mmwe bannannyini nnuupu gw'omuntu wa wansi gwe gwe bayita people power, njagala tutambuze message yenu tuteeke nnuupu mu kattu. Nnuupu tugiteeke mu kattu. Okwembula ensinga ekigambo kino idea yenu bagituulemu balangirire eri eggwanga, kuba be balina obuyinza bw'abantu. Nuupu bwene ekiranga tujja kuba tumumaze. Tubaleete tubasikeyo tubaleete mu kintu kino. Gwe tukwate nuupu management, tukwate nuupu ejeranga ekintu kino tugiteeke ku nnyondo, tugiteeke ku nninga. Tuteeke Secretary General ku nninga, tuteeke lead of opposition ku nninga. Bajja aboogezi ba nuupu bakyogere batu bakunge eggwanga, kubanga nuupu ge mawulire, nuupu ye ggwanga. Bwe tubasikayo ne tubaleeta wano ne bajja ne bakyogera ne masozi amaanyi ge tukozesa okulanga ennyonnyo gajja kuba tegakyetaagisana nnyo. So tusooke tukwate abo kinnoomu YouTube kambatereko gundi endala walufa mukonyeo. Now ekyo kimu. Ekyokubiri, wakati mu sizoni abasambi b'omupiira mukimanyi, wakati mu sizoni nga emipiira bwe gitandika mu gw'omunaana, nze we nagiwagirira nga gyatandikanga mu gw'omunaana, kati simanyi mwezi ki.
YouTube mukomye wote mufayo kati mutiridde tiwachigenda kudda mubatawanya mbamazi. Now abasambi bomu oba abawagizi bomupiira mukimanyi nti omupiira bwe gutandika mu gw'omunaana mu December January bateeka wakadirisa ne bagulayo abazannyi okwetereza akadirisa kakati nammwe mwenna abalina bye banoonya mu by'obufuzi by'eggwanga Uganda nammwe muteereddwa wakadirisa nanti mu bwongo bwammwe mulimu 2026 YouTube. Okulonda kusobola obeerayo 2024, kusobola obeerayo 2025, kusobola obeerayo 2026, kusobola obeerayo emyaka egiddako nga temuzeemu kulaba kulonda naaka. Naye kale, gwe wenna alina interest mu politics, oteereddwa wakadirisa kunga abantu. Gwe wenna owannuupu oba atali wannuupu ayagala okugyayo ssennyonyi nakawa okkirizibwa kubanga eyo yo constituency si ya honorable ssennyonyi. Aha. Oyagala kugyayo honorable ssennyonyi kunga abantu bagende banone his excellency. Obusobozi bw'onootulaga. Ffe tujja kuwa akalulu ssennyonyi tumugyeyo. Map media oyagala kugyayo segona si kyekyo. Map media toyagala kugyayo segona. YouTube, oh my God, what song is a YouTube? Mapu midi yagala kujayo segona. Gendo ukunga abantu. Segona tu yagala kuvayo gendo ukunga abantu. Kunga abantu, mapu midi yata kujayo. Mapu midi yagendo ukunge ujayo segona. Ani yagala kujayo ficha nambozi? Ani yagala kujayo zake? Ayagala kujayo zake gendo okunga abantu b'emitiyana zake tuyagala kuvayo gendo okunga abantu b'emitiyana network ya YouTube yosobedde mbatadde kuwalufa ali ndala YouTube katugezeke yo nayo tulabe katugezeke so bwetu bitugenda okunga abantu bannange tukunga abantu tukunga abantu buli muntu yenna buli kintu kyonna tulina okunga abantu ekereziya Buganda Kingdom Busoga Kingdom border to border Toro Kingdom tuyina okukunga companies ebitongole byonna muyina okukunga okusinga ne bwe mwetaba mu mbaga ya kyabazinga kuno mulwanirizi wa ddembe lya Busoga mulwanirizi wa ddembe lya Uganda yonna tuyina omukima ku kisaawe temwerabira. Now buli kifo kyonna kyoyagala okutwala okuva kweru si wano paka kuba president gwe tukuteredde wakadirisa kakukunga bantu tulage capacity gyoyina mukukunga abantu. Aha. Okunona omulwanirizi w'eddembe. Ba artist abantu mwe abali mu art abali mu art and design biki biki. Nga tetuna bakulaba ku t-shirt ezitambula eziriko papa Ban Ki-moon Hillary Clinton ne his excellency. Eyo t-shirt kati ino kubanga yeyambalwa mu Uganda. Eyo t-shirt ino kuba njirinda nze ndi odalinge nze nja kubulira wogiteeka zonna nnyina bwe nzifuna. Wano wana abantu muvunana. Gundi pasa nga tokyayambala t-shirt za nupu. Obutukuvu n'obutuukirivu. Obw'ebyobufuzi obwajjula mu ezo t-shirt. Bw'oyogera ekintu nga bakiteeka ku nupu. Nzirina naye sikyazambala. Do you know why?
bwena njajja mbalanjogere ekintu bagambe mbuno wanupu nga tendi we naremu era kati ngenda tumye za Museveni nga zinyambala njogerere omwe ebigambo nga nyambadde Museveni kubanze mukimanyi ndi we naremu kyobula basitu yambala t-shirt za nupu naye t-shirt eyo nga tennatambula mama nche kitegeza nga fena twajambadde t-shirt eyo erike kitoji ya mitwaro 10 etaliko kitoji ya mitwaro 7 mwe mulinda ki dere stabu kiyembe abantu bo mukiyembe abantu bo kunasa abantu bawa t-shirt yeyiriwa mugikore mu quality zonna buli muntu ajifuneko nga no wakasambu ajambala nga no womutwala ajambala nowe 15 ajambali neno we mitwala 3 na ya ajambali t-shirt yusi nibanga tena fuluma no tekisoboka ekyo tekisoboka gomukisa tetukirize okugomukisa okutuyitako t-shirt ye fulumye njiguddewo eyo nga tuvuddeyo tugenda kutambuza message egwanga lyonna tugenda kuba flyer mu nnimi zonna tugenda kutimba posters mu nnimi zonna tetumanyi lunaku ki naye abantu tubateeketeeke buli omuteekateeka okunona his excellence Kyagulanyi ku kisaawe okwetoloola eggwanga lyonna now waliwo ebintu bingi nnyo bye twogerako olumu abantu ne balowooza mbu nno tulimba oba tusaaga oba tuliba bampisa mbi oba tuliba ki njagala kwebaza Katonda okubanga Mukama tanswaziza mu bintu byonna ebitannaba kutuuka bijja kutuuka siyingirangako mu kintu nga siyingirangako mu bato nga ngenzeyo lwakuba nina sayidi tewali kintu kye nali nnyingiddemu nga mpagira saidi eno nga nkuba saidi eno nyingira munga ndi ku saidi ya mazima kuba saidi zonna nsokaze kenenya olumu ebintu bye baba batidde ebinene nnyo ntera okujja n'embiyingiramu najja wano ne nyingira mu lutalo lw'embaga ya Kyabazinga ne nnyimirira ne njogera amazima nentegeza abantu in fact kwolwo katono kindye kuba mu babuloga bonna nze nasigalawo in fact professor wange yankubira nangamba gwe nampe ensonga nangamba kino nange ne mugambo lwa kino ne kino kino nze nyimiridde professor yankubira twayogerako nga mpulira sisobola kusirika Yeremia yagamba bwe yalinga ine ekyokwogera n'akisiba ng'awulira omuliro mu magumba ge ng'amazima oba ekigambo ky'abaasibye kifuuka omuliro munda mu ye ne mu magumba n'awulira nga tasobola kwebaka n'abyogera Katonda y'amanyi era batandika okungundi okunkuba ne bagamba va mu nsonga za Busoga toli musoga Busoga si Busoga Busoga Uganda Busoga part ku Uganda ekinyiga Busoga kigenda kujja bulungi nnyo kikwate Uganda kikube Uganda kitukube fenna nayimirira nembagamba byonna ebyali munda mu bisenge by'amakolero n'embireeta n'embiteeka waawo eggulu omugano bwe yanyiize yakyogedde nti mukaa Kyabazinga Munyarwanda era aliko nkosuwa nti mukaa Kyabazinga oyo simanyi ine bantu Mutesi ainamu mu lubuto ainamu n'omulangira bajja mmutwala sabagamba nti omukazi oyo yajja n'olubuto sabagamba nti ine bantu yajja n'olubuto ekintu kyonna kye nali nnyingidde musaayingiramu mbu kubanga ndi ttiimu maama London nali ttiimu mazima akantu ako mwakalabye tikyalumbu ye yakataddeyo yakabalaze katambudde nnyo ku social media zonna nena enkantu ala omukisa guno nzire mu nkabalage nkwogereko
ate tugende ku nsonga endala. Ne webuza bwe nali nonda lwaki tebambuuza nti wajjaddi. Ariko Abanyarwanda nabo bamwe busanga batoresha bakaguhata gutora, dutora ibiki byo tudashobora kuboneramo amahoro? Tusaba tewali kituwogeza naye tusaba tuleme osusulibwa. Bwabanga bambi wali weyaza yawasa Uganda ne mugizaala munaatusonyiwa oba mulinamu amawanga ge mwazaalira, mumukkiriza kino Omunyarwanda mu ggwanga lino mutuuza si mugwira. Kale narabibabwira ndongera ndabibabwira, niba ikibazo ari ukuvuga ngo i Rwanda ni hafi na Uganda, niyo mpamvu muhora mutubwira ngo twaje ryari? Bamikwano, tusaba busabi mukkirize nti tuli bana Uganda Abanyarwanda. Nizongere kumva uvuga ngo mude wamwe, nabagamba tugenda n'omulangira wamwe cyo kimba mumanya tugenda nawe he busoga nawe tutajana babi tumutwala kirati mutu gwa batulagewa kimu abacha batalina mu mitima gya kisa mutu babarire kandi mwabanyarwanda mu wumva yuko kuye bakuye kugushaka yuko niburaza kuba byarira abana beza ari kureba icyo bakora. Era awenzije video yolwa lero mu bigambo ebyo. Mujjukira nga mbasomesa akabalu ne mbagamba nti abawala baabwe besiga abawala baabwe okusinga atirale. Besiga nga tebannafulumya atirale. Nga tebanna obanga bamaze fulumya atirale. Bafulumya y'abawala Abanyarwanda ne bababuulira ggwe ogenda kukola bw'oti, ogenda tambula bw'oti, ogenda kweyisa bw'oti, ebbanga bweriti olina okufumbirwa gundi, olina okubeera wa gundi, ebbanga bweriti olina okubeera bw'oti. Abawala baabwe babeesiga nga bwe beesiga atirale. Supporting weapon. Kati nze mbuuza abasoga abaalinga mutinkiza mbuno oyo omuwala musoga. Owulidde Omunyarwanda bw'agambye. Kati Abanyarwanda mufaaki mu Uganda? Ekikulu kye mwagala kiki? Olwo tugamba babi tukuba amabeere mu muliro. Kale naye mu mutwale, babi mu mutwale. Mulowooza tetwawula banyankole bintu nga mu n'Abanyarwanda b'e Rwanda? Golowooleza ddala tetwawula bagisu ku banna Kenya. Gende Bushi yolabe. Waliwo Bushi ya Rwanda. Gundi Bushi ya Uganda ne Bushi ya Kenya abantu bayo bafanagana. Olwo tubulira babi tukole tutya ne babi mu mutwale? Ne babi mu mutwale. Kati kye tubuuza Abanyarwanda mwagala kimu discussinga kiki? Kiki kye mwagala? Mugamba ensalo zamwe, ensalo za Uganda ne Kenya zaatereera. Ensalo za Uganda ne Sudan zaatereera. Ensalo za Uganda ne Congo zaatereera. Ensalo za Uganda ne Tanzania zaatereera. Lwaki za Uganda ne Rwanda ze zaakyama? Tu. Mwagambye mwina ofiisi Natete. Ensalo za Uganda ne Rwanda zikoma Natete. Mwali mukoma Natete. Tukayanira nsalo, tukayanira ggwanga. Obalaba aba abantu. Tukayanira nsalo, tukayanira ggwanga. Bwe kibanga ensalo z'ewammwe ze zitaterera, kibatwala okubeera eggulu ensalo za Uganda ne za Uganda ne ensalo za Uganda ne Rwanda zikoma ggulu, zikoma mwamuru. Argumenti ya mweri ki ku nsonga ezo? Babi mu mutwale, mbuno baatuzaalamu. Mulaba mwe basajja mwe bye mbagamba. Buli omu yawasa Omunyarwanda owulidde bulijjo kye mbagamba nga wali ozaddemu Munyarwanda. Byebyo nno abakulu bano bafunvubidde okutwala eggwanga Uganda ku bigendererwa ebitamanyikiddwa. Basoga bakiguddeko olwaleero. Babadde nga balowooza nti Kabaka ow'e Busoga yawasa mukyala Musoga
Amazima gavuddeyo okuva Abanyarwanda bennyini nga bageyogerera nti oyo omukyala baziika muzizike mukyala Munyarwanda. N'omulangira gw'alina mu lubuto si musoga nga bwe baali bakirowooza era naye bagambye nti bwe kuba kugenda bagenda naye. Abantu bano menshoni yaabwe tewali asinga kugimanya okuggyako bo bennyini nnyini. Balowooza nti baagala okweddiza Uganda naye ate bannayuganda balaba. Kubanga bakayana nnyo bagamba nti naffe tulina okufuna paati ku Uganda naye ate basaasaanidde buli kitundu kya ggwanga eky'enjawulo ne weebuuza ebigendererwa byabwe biri ki. Bikulema okutegeera kubanga Rwanda gy'eri naye balwanira Uganda kyokka ne batalwanira kudda waabwe Rwanda naye ng'ate buli muntu akimanyi nti Rwanda ekulaakulanya okusinga ku Uganda. Bunyoro erina Abanyarwanda mu Kingdom. Tolo gye simanye bulungi tolo erabika ebadde tunababiyingira naye waliwo omuwala gwe bateze oyo waliwo oluwala olunyarwanda lwe bateze oyo era nalwogerako wano waliwo oluwala olunyarwanda lwe bateze oyo era essaawa yonna bwe muwulira nti oyo agenda wasa bwe lunaaba lwerwo njaddubawulira nti nno lwerwo owulira bwe beewaana baakikola dda era bakimanyi. Balowooza mbu bw'ojja n'ozaalamu oba n'ozaalamu Kabaka olwo nga Buganda ogitwala ebya Buganda ebya Uganda temujja bitwala ebya Busoga temujja bitwala ate n'olwo olubuto oyo omukazi lwe yajja nalusi lwaki abazinga nja kukyogera ppaka ku ssaawa esembayo kubanga byonna mbimanya ate nabyogera bifu. Kati kye mukayanira kyeki? Mukayanira passport. Mukayanira ndagamuntu, mukayanira teeka mu constitution, mukayanira nsalo, mukayanira babi, kiki kye mwagala